sibye mutya bamikwano kansubire nti muli mulungi nga nze senga Zahara nze abalamusaako bamikwano abakyala mumanyi nti buli sitayiro eyina esikina fe twakitwala nti bwe baba bakuzina oba mu sitayiro ki ensikina ebeeremu bamikwano ensikina zikyuka ate buli sitayiro gye mukola ensikina ekyuka ensikina y'akabuzi si yegenda okubeera ensikina ng'otudde omwami waggulu ate si yegenda okubeera ensikina y'akasoddookiyo ate si yegenda okubeera ensikina ng'omwami akuli waggulu mukwano ensikina zikyuka tugenda tandika n'ensikina ng'oli omwami akuli waggulu osikina otya mukwano emuba mwezina ng'omwami akuli waggulu nga lwonna mulimu kwezina ensikina yiiro togenda kwatula kigambo kyonna nti oba osiyirize oba okole kimukwano ensikina y'omwami ng'akuli waggulu mugenda kuba mulinga abanyumya emboozi ate nga towoggana kuba esitayiro teyetaaga kuwoggana omwami jjukira aba akuli waggulu nti amatu gaba gali wano ku mumwagu mukwano ojja mugaa mukwano nayanza okunzibwa obulungi mukwano ne mana njagala njukuwe mukwano yiyo gikole kyoyagala mukwano emana gisine gisine ekuyita erinnya gisine ogikkakkanye gisine ebe ngaeri ku ggwe ebyo ebigambo obiwulira nti bya mpolampola jjukira nkugaye nti omwami okutuukwe kuba kuli wano ku mumwa ti mukwano emana eno gisine emana gisine ekuulire mukwano gikontoze oba okitegeera eyo nsikina ndala ate ensikina ey'akabuzi kuba teri agenda kuzina kabuzi ng'akuzina mpola kabuzi abawa supiidi abawa koona oba okitegeera togenda kuddawo ogambe bino bigambo byo bya mpola olina okuleeta nga bigambo bizito ate nga bigambo bigendera ku gundi yeeyo gye mukola ki gye muli mukola ey'akabuzi kati omwami waba akuzina kabuzi mukwano olina mugamba bigambo nti mukwano zina mpola oba olina mugamba nti noleeta ebigambo nga w'obigambidde webiyina okubeera nti w'obigambidde naye newanaaba alina kyakola yeyongeramu amaanyi nti buli waba akuzina bwati mukwano mpolampola mukwano mpira ngu ntuuse yonsula eddalo oba kitegeera nti olina muwe mule mana gizina empola mana gikona empola mukwano mukira gumpunza naye kyoba teweerabira nti kyoba teweerabira n'oteeka muto mugaa nti omukira gunzita mugambe omukira gumpunza omukira mpulira gumalawo oba kitegeera obuwami obususe tugende mpola mpola naye ng'omugamba mpola mpola naye nga tasa agenda mpola mpola kuba yo kabuzi ya supiidi bamukitegeera kati ate ensikina endala ng'oli waggulu ku musajja eyo naye eba ekyuka jjukira ano gwe omukyala gwe aba yeepimira buli woba ng'oli ku musajja bwoti nga gwe omuliko mukyala munange gwe aba yeepimira nti weepimira ngumire ngugyeyo kati wano ensikina ey'okusiiyiriza wegira ey'okusiiyiriza nga jjukira nti gwe eyeepimira buli woli emmere nga omanyi nti gwe ogyefumbidde ogirya mpola ogirya nti ogiwoomerwa oba okitegeera nti nti oziraba nti zaawukanye oba okitegeera ey'omwami ngaakuli waggulu ey'akabuzi neeno olaba nti ensikina zaawukana kati ensikina y'akasoddookiyo nabagaa nti akasoddookiyo oba mukyala nga weebase n'okolamu ekigere bwoti okola ekigere bwoti eno n'ogibinuzaamu bwoti naye nga weebakidde sayidi emu n'obinuzaamu bwoti kati ye eyo jjukira si ya supiidi eyo omusajja aba ateekayo mpola bwati kati ye ensikina yaayo ebeera yakussa mukka ng'oguzza munda nga bw'ogufulumya wabweru nti engeri
yo mchira jikuwa kutamla mtia ala kuzina wadu nga wukati. Mufi yanga wenchukula ati. Nzi somu nengu za munda. Nimala nengu flumi ya wewe. Enge ije nchukula mu. Na mchira wadu wabu wiyingira mchimu manati. Ala kuzina wadu. Tegera nti naye kyabaakola abakitegeera. Sinkane mukadde akumbagala nnyo ba mikwano mweraba.